gye wadda. Nze ne mmala mmanyayo nange ennumba nnyabo, si lwakuba abakyala baagaana, naye bino bye wampa byansigalamu nkyayagala. Abawagizi baaliyo nkumu nga bajjudde, mbagamba muggulini loogi sitediyamu ng'emmese nsolima n'emisonso, baali bawagizi okuteekako nawolovu ebbali nga byekenneenya. Yogayoga awo n'ekiwundo kyatuuka, kyo kyabakasanja awo ne kikiwuuba ekiwero, ko n'ekiwuugulu ne kizikoza endagala kigende kikiwuube ku sayidi seene eyaddyo. Kinyira kyengeri gye kiba nga kyesulise, kyali kirengera bulungi bwetukya ng'amagulu kwe kuba kafirimbi kijja kibifuuwa ebisobyo obanga sentala efa lyono mu bufunze avuubwa. Kyendabye eriyo mosquito. Mbalunga atannamanya nkugamba keekadde. Eno emboozi gye nkuleetedde yaggwala eriduuda, nali sisinkana juzi n'entya. Lyalina olubanga luwanvu mu mbiriizi nga lulabika omira buli kitonde, n'entya nnyo banserengeta dibbu nga ŋŋenda ggaba okwegulira ku mmale njiwute. Ŋŋenda okulengera eggwala eritudde ku luguudo wansi awo n'eppipa nga likoowu, ne ndibuuza nti obadde kinnyabo amannya oyitibwa ani, nze mbuulira ogubadde nkuyambe. Tinze agaba Nabunnya mbeera mukono empoomya, bw'oba owulira onjagala gy'onsanga. Obwenkya nkima mazzi nze sinnawummuza lubatta omuyaga ayiwaayiwa mu nnyumba n'agamalamu, ŋŋenda okulengera ekkola ekiwala ekinyeenya emmandwa n'enninnya nkirumbe. Ziba zirembalemba okuwera omunaana ogw'amatta nsejjere nga nsonze wa Nabunnya, ŋŋenda okulengera mu mulyango gwe oguyingira nga mulimu ziwankaaki ensajja. Zaali bbiri mu mulyango nga zaakolwa ngeri nnyo nga naye zirabika ŋŋumu bulungi. Naye nga tonnaba ate okuzituukako wammanga nga nnengera olutimba oluzibika. Kwe kubuuza kwa sikaali awo ambuulira engeri gye gy'alaba oyitwamu bw'oba ozze n'oyingira, n'aŋŋamba lw'olaba olwo olwewuubira mu mulyango olugoye lwa ngeri nnyo teruzannya. Lulina n'erinnya wano eryalwo eririweebwa kabika abazoole mu Luganda. Naye nga tonnaba wali okukonkona enju osooka n'oluggyawo bulungi n'okonkona, sikaali bw'amala kumbuulira engeri ye gy'alaba eyitwamu bw'oba ozze ne nkankana, naye nga bw'omanyi oguliko omuseesa kaseegu n'ambuuza nti biseetu olindabide, kwe kusembera ku lutimba olwandagiddwa ne nduggyawo bulungi amangu ago ne nkonkona, nakonkonya na nnyindo ebigalo by'ono n'enzigi Nabunnya wasisa nnyo amangu ago naggulawo, ŋŋenda okuyingira mu luumu ya Nabunnya n'anteerako akaleediyo mangu awo ne kayimba kaali ka mu Japaani manda abiri akakadde nga naye Olowooza oyimbye? Nze kituufu ayimbye era ali omulamwa. Kale oba oyimbye, oyimbye ki? Nze ayimbye wange.